Tandike. Well, Abiikay gemanya gange nzize ku Office of the Prime Minister okureceiving ku lwaba radio and TV presenters okureceiving ettu sipapa lyatuleetedde mu kutudduukirira mu mbeera eya COVID eno gye tulimu. Tulina okukijjukira nti nno embeera ya COVID egenze enyigiriza abantu ab'enjawulo ffenna mu ggwanga. So kakati mu kulaba omulanga gwaffe sipapa y'omu ku bavuddeyo okulabika nti nno atudduukirira n'emmere era ebisinga okubeera wano bya mmere. Tuleetedde trailer y'amatooke oba fuso y'amatooke eriko kumpi amatooke 600, enkota z'amatooke 600, ensawo za cabbage 36, atuleetedde ente 2, atuleetedde ttaani za kawunga 2, atuleetedde ttaani z'omuceere 2, n'atuleetedde ne tray z'amagi 3. So njagala okumwebaza olw'okutudduukirira fe abakola ku radio ne TV n'abantu abalala bonna abadduukiridde. Tubeebaza kubanga embeera eno yakanaayo kyani bw'ovaayo n'odduukirira oba oyambye eggwanga. So twebaza nnyo, twebaliza ddala omutima ogw'obuyambi ogulagiddwa abantu ab'enjawulo naye ffe ku lwaffe ogulagiddwa sipapa mu kaseera kano. Sina misaala gyokka, abakozi bangi batemeddwa ku mirimu ne gwaffe gwe tukola nga tegukyuse. Era bangi tumanyi nti no bagenda kubeera kati ba freelancers, babadde ba permanent workers but apparently kubanga olw'embeera ti amakampani mangi tegayingiza gasazeeko abantu era neyaffe terina njawulo industry yaffe era bangi bagenda kubanga basalibwako, certainly bagenda kuba ba freelancers. So ekintu ekyo si kirungi naye oyinza okunoonya engeri gy'okivumirira nga tolaba. Tugezezzaako okwogera naffe mu channels eza gavumenti okulaba nti bayinza batya okuyamba. Tuwulira amawanga amalala gavaayo ne stimulus package nga budget ne bagamba nti wadde twali tubudgetinze bwe tuti naye olw'embeera eriwo kati tulina okufulumya budget empya ziyambe ku makampuni okulabika nti gasurvivinga. Naye gavumenti yaffe tukyalinda okulaba oba His Excellency the President ajja kuvaayo alabe engeri gy'ataasa amakampuni olw'okutaasa abantu b'eggwanga lye okulabika nti basigaza emirimu. Unfortunately teri musaala gumala era ndowooza lwakuba nti nno ffe twogera nnyo era omu ku ffe yavuddeyo n'alaga engeri gye batusasulamu ate nga mutuufu era basasula bwe bati abamu basasulwa na bubi nnyo okusingawo. Naffe we are advocating for a better pay mu media houses ez'enjawulo but certainly tulina kya advocating mpola mpola. Wateekwa okubawo dialogue wakati waffe n'abatukozesa tulabe ngeri ki gye tuyinza okuimprovinga emisaala naye mu mbeera ng'eriwo kati it is not the best time to discuss pay rise nga ddala olaba bannaffe bali mu kusalwako. So ndowooza nti nno akaseera bwe kanaaba katukkiriza tujja kutandika naffe okulobinga how best can we abantu abakola omulimu guno naddala abo abakola entertainment kuba yakireetedde mu field yange yennyini ya entertainment kubanga abantu abasinga bagenda ne batulaba nga bakazanyiikirizi naye mu kiseera kya COVID kino ffe relieving abantu from stress ne anxiety n'ebintu ebifaanagana bwe biti ebyandibadde bibalwaza ennyo kubanga ffe tukola ebintu ebizzaamu abantu amaanyi. So ndowooza nti n'akaseera katuuse abakozesa batulabe ng'abantu abalina omugaso kubanga ebintu bye tukola biringa ddagala bizzaamu abantu amaanyi ne batalwala ndwadde ezo eziva ku anxiety. Advice eriemu tulina okusigala nga tukola nnyo okulaba nti nno omulimu gwaffe tuguweesa ekitiibwa. Bantu bangi babadde batuyita bakazanyiikirizi baki naye kati abantu batandise okutegeera value yaffe. So tulina okwongera mu mulimu gwaffe ekitiibwa, twewe ekitiibwa ate tugwongeremu ekitiibwa batandike naffe okutulaba nga abantu abali serious kubanga certainly President bwe yabadde asoma essential services we are never left behind. Okukuba music n'okwogera ebintu ebisanyusa abantu is an essential service. In fact obeera nga counselor bano abakansolinga abantu mu mbeera ey'okubeera ng'alina agoni n'okunyigirizibwa ennyo. Ffe kye tukola tuli bantu abakuguse kati mu mbeera eyo kati twewe ekitiibwa naffe omulimu gwaffe tugwongeremu ekitiibwa. Gavumenti n'abantu ab'enjawulo batandika okutegeera nti nno tulina value esinga oba ennene nnyo gyekyongera mu bulamu bw'omuntu wa bulijjo.